Mukama Katonda. WhatsApp zatufuukidde WhatsApp oba ni asindikidde kano ka kiripu Mukama Katonda. Sokoleke. Baby sokoleke. Gwe sokoleke naawe. Mwana wange yambala engatto. Sokoleke mulagawa mulagawa sokoleke mulagawa. Sente zange zabuze. Sente zo zitya sente zo zitya sokolindeko temugenda. Nazitadde wali eri mu Bayibuli. Sokoleke eh, emitwalo ebiri. Iye gyegyo. Sinnabaziraba. Olaba simanyi Sinnabaziraba n'ozimanya kezo. yazitutte. Zabadde wali mu nju. Iye. Sokoleke kugenda kati ate ebyo bikutwala. Mwami gwe yazitutte sente zange gwe yazitutte nze tonkwatako gwe Sente zo yazitutte. zabadde mu Bayibuli. Syazirabyeko yadde yadde Mwami gwe yazitutte sente zange mwami nta mwami. Genda wamma Muhammad. Mwami nze Ate mubadde ki? Sirina naawe kwe temugenda. Kati buzibu ki wamma? Nawe genda ffe tulina ebizibu byaffe. Kale ebizibu Ah, by'omu kale, maka, kale, kalabe ffe nno tulina nako. ebyaffe. Sokoleke wamma kakati mbadde nkyagamba. Sokoleke. Mwami nta. Musoke mukomewo ewaka. Mwami nze nta. Leka kandete simu Mwami yange. nta. Sokoleke. Leka linda kugenda kamale kubira ku ono. Kamale Ne kubira ku mwami ono. gwe wabadde okeera kwebaka toyagala kukola. Alo. Ezange ez'enkola z'obba. Alo. Alo kifule. Wangi baaba. Mwana gwe kiri wano bute bintu byafudde dda sooka ojje mulamu Buzibu ki ate baaba? Buzibu ki bw'ofunye? Mulamu ayagala genda ayagala kudduka mbwa neetamiddwa Ate abadde ki? Buzibu Ayomba ki? sooka ojje sooka odduka obadde oli kumpi awo oba oli wano ewa okumpi jjukira yanguwa sooka Eh, ojje. kale kanzije kantekemu Yanguwa yanguwa kantekemu sooka ngabire wano nzije. Mwami nta. sooka oleke naawe temugenda mugenda. Lwaki obeera obba sente Sente zange? saazitutte, Toyagala sente kukola saazitutte. okeera Buzibu ki ate mu- Makale, buzibu ki obadde wulira? Buzibu ki? Genda, ono ayagala genda. Nzijirina mungatteemu, nzijirina mungatteemu nga- Buzibu Buzibu ki? ki? Ono ayagala genda waabwe ayagala genda Mulamu, buzibu waabwe. ki obadde osooka muli? Ono muganda wo omulaba muganda yeetereeze. Baba Kabale, kiki buzibu ki? Abadde Ayagala ky'omukyala. kunoba oyo ayagala kunoba. Sooka onnyonnyole. Nakadde sente zange mu Bayibuli ono omwami azigyemu Sente mmeka? Sente mmeka? 20,000. Sente z'omukazi oziina oba toziina? Akulimba sagenzeko na mu firimu akulimba nasibye enkola akulimba akulimba. Bayibuli ye eriyudda wa? Ono akedde ono yagenze mu kibanda ono Baba, okulaba. Ono muganda mulamu ono muganda ampulira ebizibu bingi yeetereeze. eby'okubba sente oba sente zo ozibba? Sizibbangako simanyi na waziteeka nze aŋŋambye ziri mu Bayibuli 20,000. Bayibuli eri ludda wa? Sigirabangako. Sooka olete Bayibuli wamma tulabe mulimu. Sigirabangako Mukama Katonda. Mulimu ensomba byuma mu nju eza sente. Bayibuli ye. Yeeyo mwe yabadde azitaddemu nange seekakasa kubanga yazitaddemu. Leka- Bambi togenda. Oba bambi. ziyinza okuba ze- Mwami nta. Ah, ah, mukakkane nkebe tuziyinza okubaamu. Eh? Nsooke mulindeko. Mwami nze Muyinza Okuba okuba- wakebedde bubi. Eh, musika ziyinza okubaamu. Okuba wakebedde bubi. Oyinza okuba wakebedde Kubanga- bubi. Mukama Katonda. Tekisoboka kubanga Naye- Mwami nze nvaako. Mulamu, Wanje. sooka olindeko. Mubuulire. Mu Bayibuli muno. Muwadde otadde sente mu- muwadde otadde sente 20,000. Mbu yabadde azitadde muno. Muno mu Bayibuli. Mbu yazitadde omwo. Kubanga mu Bayibuli ndabamu abantu bangi. Mugambe. Mugambe. Anti wulira. Mugambe. Kankunnyonnyo tokaalukanye. Kunnyonnyola. Anti kankunnyonnyo. Mugambe. Kubanga bwe nze ndabyemu ndabyemu Yokaana, Eh. ndabyemu Samwiri, Aha. owulira abo si babiri. Ndabyemu abayigirizwa ba Yesu 12. Abo bwe bazikwata Ate baagala nnyo ssente abantu abo. bajja zigabana Okiwulira? abo. Abo Mulimu, bajja zigabana. kubanga ndabyemu ne Yugu. Ah, Owulira? Oyo alabika Mulimu- yazitutte. Oyo alabika yazitutte. Mulimu n'abaana abalyamu Yesu olukwe. Abo baali baagala nnyo Ate ssente baali baagala abo. nnyo ssente. Abo Sooka olindeko. Abo baali baagala nnyo ssente. Okakkana. Bwekyo kirina Kati okubaawo. mukulaba Ssente. abantu ndabyemu bangi mulimu Yokaana mulimu Bayubu bayigirizwa ba Yesu 12 Mulimu n'Abakolinso. Abakolinso Abaroma. Kati tutandikire wa- Tugenda tandikira ku Mukwano guno oyo. Oli musiru. Ah!